أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه امداد كلمات. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهم ومن كل عين لامة. سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. الله ثم عز جل جلاله ينبغي ينزع كبركم في كنا نغنف تطلس سباري أتوينا كو ينزع منبير أزفزنا era yatutegeeza nti ye yatutonda n'atubuulira nti talina kyatwagaza. Kisooka kubeera nti tumutya, tumuwulira, tubeera abawulizi gy'ali, n'atulaga obwa sseegu yaabwe gye tuli. La nuridu nga tayaganda nahnu narzukukum wa iyyahu, ffe n'abaana bammwe ffe tubaliisa, n'abaana ffe tubaliisa. Ate n'atugamba nti yaro sibeetaaga mu riziki, mauridu minhum rizqi wa mauridu yutimun, temundowoozangako nti nnina kye mbaagalamu mu byenfuna. Nga bwe muvulubana n'ebyokulya sirimu balya nti munampeereza emmere, naye mbakoze nga mbaagalamu omulamwa ekintu kimu, wama khalaqtu ljinna والإنسان إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد يطعمون. ساكرا بيا كوريا بيا موي ساكرا كان فنا شون نمو بيم فنا يا موي وابلا أمبا كرا موي تين تويش كروشي مو أما جيني نابا أنتو دواتين بيكوزي سي أنسون عندنا إلا ليعبدون. إيش ليعبدون banda gobu obuulize kyayagala kyokka ensi eno kubeeramu ibada, buwulize kukola mirimu gyayagala. Al ibada kyeki? Kwe kukola byayagala n'oleka byatayagala. Olwoba omaze okutuukiriza omulimu lwaki baakutonda. Buli Allah kyayagala nga yakiragira tukimukolere kye bayita ibada. Njagala abantu, amajinni n'abantu ekibinteekesezza mu nsi, si nsonga ndala, njagala ndabe obuwulize bwabwe gye ndi. Bwe ŋŋamba nti kino temulya, temulya, kino mukirye kyemujja okulya, kino temukikola, temukikole, mukole kino bwe muti, nga bwe mbagambye okukikola bwe njagala kikolebwe. Njagala mugende e Makka, eyo ibada. Njagala musibe nnaku asatu mu Ramadhani, ibada. Njagala bw'okola ssente jjamu ku ssente zo jjamu eza zaka, eyo ibada. Njagala bw'oba oli wakusinza ebyobuwangwa, mizimu, misambwa, biki, mandwa, ebyo tubireke tusinze Allah yekka, eyo ibada. Buli kyonna Allah kyayagala bakiyita ibada. Buli kyatayagala kyonna, buli lw'okikola oba olaze obwakyewaggulwa, obuwulize eri mukamaawo okwewala obwannalukalala, okwekalakaasiza ku mukamaawo, ye nga paati ye agikuzannyira, tolina ky'omubanja. Eyiyo esikatidde akubanja. Bw'onooba tolimbye, tolimye lubimbi lwo, ojja kuvunaanibwa. Bw'onooba olulimye, ojja kusasulwa. Saba Allah tuteeke mubawulize, era mu bimu ku byeyeebuuza
ngate mutufu abyebuuze kaifa takfuruna billah, alagira atya ne muzimuula? Gaira Allah agamba kaifa takfuruna billahi, kisoboka kitya Allah ng'alina by'ayagala okukola by'akugambye nti by'oba onkolera n'omuyisaamu olugaayu? Agambye obudde olukya saalayo bbiri ogende ku mirimu gyo, gwogwe bukedde osenyezza amannyo n'olugalo n'onaaba n'ekikopo kya ttampeko kimu mu maaso go n'ogeraga nti guli musiru wa kigaaki. Kisoboka kitya ng'omuzikiti owulidde baazinya Allahu akbar Allahu akbar nga geswayibu kasi mu bulayimu, oyinza otya okuziimuula ekiragiro kyange gy'ogenda okusaalimbira amyaka oyinako obuyinza? Oyinza otya neŋŋamba nti sizaala n'ompa omwana nga gw'onjiyiza muyizi? Lam yalid, agambye ye teyazaala. Walam yulad, talina bakadde be nti yazaalibwa buzaalibwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, talina kyafaanana n'ekimu ku by'omanyi n'ebyotamanyi ogaa nti olimba. Kaif, kisoboka kitya ne ŋŋamba nti ndi bwe nti mwe ne muŋŋa nti oli bwoti? Kummwe nanga ani asinga okwemanya? Allah atunuulira omuntu n'agamba nti muleke, bwali baatuuse ne tulikwatagana. Kaifa takfuruna billah, era mubagumiikirize. Kibwaga obugumiikiriza bwa Allah jalla jalalu kwe kumujooga buli lunaku ng'ate ye takufudde ekakulabirira. Obutafa okumanya Allah talina kimufaanana, ebiriwo byonna mu nsi ebitali Allah. Buli lw'okiziimuula kyesasulizaawo ku sport. Nenkulagira n'ompisaamu olugaayo oluyikwata, naye Allah omujooga n'ovuma n'okola by'oyagala, tosadde tosiibye togenze Makka tokoze, naye nga yakyakuwa, naye nga mukukuwa. Famahili lkafirina amhilhum ruwaida, gwe babanziimuula batandaba wabampisaamu olugaayo nti gwe baleke nembalemba nabo mpola mpola bujja kukyanga nze mbalina. Ruwaida mpola mpola abalina, tewalina gye bajja kulaga. Waliwo envubo, omuntu bw'abikka enswa n'ateekako omugala asima ekinnya mu nswa kye bayita envubo. Enswa nezirya nga zeetalaani zidde eno nezidde eyo, bwe gizigenda zikona ku bulangiti, zikona ku lubugo, zikona ku zituuka, naye era essaawa etuuka bamaama abo bazimanyi. Amhilhum ruwaida, zireke zirembelembe eddeeri n'eddeeri n'eddeeri, enkomero yaabyo yonna bw'erengera kalayiti kali neyagala okufuluma egwa mu ki? Mu nvubo. Neesangayo zinnewaazi ezaguddeyo edda, ninywerera ku zuti kasita tuli bangi. Kazi muli mu nvubu kasita tuliyo bangi. Nezibeereyo nezidala, ziri mu makanzu, ziri mu hijabu, nezeetalira mu nvubu. Pozi maama azirengera kyava alingiza mu mugala. Omugala mugumanyi? Omugala gw'enswa. Kyava ayingiza nakandi, n'olowooza n'ebito bitandise okujja. Maama enswa kasita zijja ebitongoma, yazikoze ki? Ziweddeyo. Mumpaka seppiki kange, tasabye seppiki. Amhilhum ruwaida, tabafuukidde ekyambika. Obwedda zirembalemba nezikira nezigwa mu ki? Mu bbaala. Bosi maama azirabye tiziweddeyo, nja kujjako bulangiti genda. Olowooza agenda kuzita zigende oba agenda kumansirako munnyo? Ai, obudde oba buwungeera n'agamba mumpe ebiwogo byange ebyagize eki ebyafisse ku kyemisala, wabawo ebiwogo ebyeru bye basala ebiringa emigaati.
mumpe gwe biwogo okumanya Allah yatukolere nze mugatweza gulira ku nswa oba mimonde oba gorulye lya munde nga mumpe n'otunnyu ziwulira abuhilhum ruwaida tafuuse obuzibu obwedda zirowooza nti batutwala bakampala olumansako otunnyu ng'agamuleete wembateera atandise ozaawula nga naawe bwonoba ku nkuuka n'otandika okudda ewuwo golowooza okuva awo buli omu bamuteeredde mu kasoko akalingo akajiraazi famahilil kafirina amhilhum ruwaida enswa ezo ziriko ebyokuyiga bingi namunswa oli bwabeera wansi siye kabaka w'enswa abagaate mufuluma baana bange nze nayitako ku nsi kuliko ebitonde babiyita bashar muntu temufuluma nze naliyooko nawona buwonyi ekyamponya neekweka mu nkata nekitammwe ki kwekusuma ttuka naye batunoonya okukamala naye oba weekweseewa mala kulumauti ziri waggulu buno obuwala kasa bwayambala obugoye obweru ne buweera bungi ne bugaa betugenze maama nti mugenda naye nti temusuula engoye mubeera mu hijaabu zammwe nti kale ensi olwatuuka kuno kyeyasooka okukola kweyambula neengoye zonna etambulamu wano wali neka nti maama ene duniya bino binkeereya hijaabu ne basuula eddale oziraba oba toziraba ate bwe zibeera eri zeeyisa z'amaanyi neebuukamu ekyali mpala neebuukamu ekyali n'enzinto bwetuuka ku nsi kuno negaani twafiirwa dda wali tuli wafunda eno nga wagazi mpozi olwo zaawukana naye gayira waakwata enswa buli lwakwata emu emu tewooma ayagala kisaaganda n'akitwalirako muwogo naye mbuuza singa weeteeka mu nsi y'enswa enswa oluusi oyinza ogiruma ekitundu ky'okumutwe nga kiri eno awali olulimi ekyakabina kiri eno ku ttama eri wakati waalinnyo ebeeseka eyisa wewa weeteeke mu kifaananyi ky'enswa ebeeseka oba ega nti maama yatubuulira netufuluma allah yabagamba amateeka temugabuukako bwe mwagabuukako emulugwamu allah jalla jalaaluhu atulinze akawuka mukalaba akawuka mukalaba naye ate twasiriwalidde kawuka ne tukamala bukamazi tujja tusomesa abaana adamu nti akawuka kano mukalaba nti ye edda kaaliyo nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba bwe kabeeranga mu kitundu ne kakusangamu tukola ki tuvaamu ate gwe atali mu kitundu ekyo tokiyingira gumiikiriza bw'oli gumiikiriza n'ogamba nti ai allah kambeere omuwulize sijja kudduka kufa mbeere wano naye bwe mba nfiiriddewo allah okimbalire ofanga ofuna empeera z'abanfiira mu kkubo lya allah si bye tujja tusoma naye abantu 80 balina obukakafu nti kano si ka allah bamanyi neyakakoze n'ekigendererwa kye bakimanyi nti ayagala kumalawo bantu ku nsi agisigaleko omu oba abafirika abalyewo allah bw'aba ayagala okuzikiriza omulembe teyeetaaga kuyita mu kawuka kali oba kano bakali byonna biri mu mikono gye allah yatuleeta yatugjawo allah jalla jalaaluhu ayina amakubo mangi mwasobola okuyita okutwala abalonde be bannaffe bali bagamba nti ai allah tuukiriza mangu omuwendo gw'abalonde bo alo
Cheikh Omuga Madden Buliza naganti buli yenna Cheikh Omar Mazinga Allah bwe yakalaalikako oba kaakukutta oba tekannakwata naye nga baakalagira ku luutu eno ogende nako wallahi jagenda nga baakatuma kakutwale kajja kutwala Allah nazijukiza aya egamba nti kul innal mauta alladhi tafiruna minhu okwokufa kwe munyweredde eddagala kwemuteereddeko oxygen kwemuteereddeko biki ennyindo muzisibye emimwa mugigadde omwenge mugunaabye si kibi naye oyo gwe baateekako akatonyeze nti ono agenda ngendera okutumulya abasajja nga bakola ekkubo bapima ekkubo balina we bayisiza ne bagenda nga basiigako ku miti nga basiigako obulambe nti guno gujja kugwawo wallahi kalakita wejja tegulekaawo naffe bwe twefaananyizaako abakola ekkubo nti kano akawuka nako kitonde kiragiddwa bulagibwa kijje kitwaleko kubamu abali wano abasaabaze naye gwe baataddeko akabonero nti ono agenda wallahi tebannatuuka butuusi obudde bwo bwe butannatuuka naye bwe bunaatuukira la yastaakhiruuna saatan wala yastaklimuun tebajja kwongerayo wadde minati aye tebajja kutwala nga tennatuuka buli aliko obulambe naye ate tikikugaana kwewaanako kubanga tomanyi nti oliko obweki ennyindo zisibe sanitayiza munaabe naye buli aliko obulambe agenda teri abumanyi okujjako ye yabukutaddeko yamanyira ne bwe yabutadde ati ali nti ono ayimiridde atya nti awe wa wiiki ijja ate ono mwezi gujja naye nga mu buli ngeri yonna obolaki kubanga agambye innal mauta kuntu agambye innal mauta alladhi tafiruuna minhu oyo walumbe gwe mudduka atabuse kati essaawa eno alinga ayita mu luyiira fa innahu mulaqikum obuli ngeri yonna obudde bwonna ajja naye atutwala wa summa turadduuna ila alghaibi washahada oyo amanyi bye tukola mu nkukutu nebye tukola mu lwatu batutwale gyali atubuulire nti gwe akawuka kano wakalwala naye tolina zambi genda gwe wakalwala lwa zambi dda wano ajja kutubuulira naye buli muntu ali ku bunkenke ate twafunye obuzibu obwa social media singa social media yali muntu naakubikira tobika social media yali badde agwamu aya egamba injaakum fasikum binabain social media bwaleetanga amawulire social media yali badde fasikum oyo mutafakun alayhi nti ogajjewambi ku social media nti yo fasikun amawulire galeeta fatabayanu nga tonnabakubikira balala sooka omale okugasengejja babisa abantu nga bantu babika bannaabwe gundi yafudde naye nga gwebaga gundi yafudde bwemukubira essimu aga assalaamu alaikum waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakaatu ndi gwe gundi ge ndiye gaira ndiye baatugaye wafudde kweggulu nti anafa kati oli ku kiyama social media abakuba muntu bwakubikira fatabayanu bwabise sooka omukubira essimu okakase social media atufuukidde social media ogera okulaba nga gwe babise ali kubibye aye eyo ku mulembe guno ekwata nnyo ku social media oyo injaakum fasikum binabain omukulu social media bw'omala n'omusomako amawulire nga yagalina fatabayanu musooke muganoonyerezeeko obutuufu bwago kubanga yaleeta kullu mahabba wa dabba buli kikunta n'ekitambuza ebigere kiri kuli antusibu kauman bijahala mujja kuleetera abantu obuzibu nga mutuufu mwesigame ku social media
فتصبحوا على ما فعلتم نادمين بكي شيخ ما كان ما يجوسا ومكرو السوشيال ميديا سيمو بيهنا نجي فتا بيان سوكو كوليكي osenge jja mawulire ge geetaaga akasenge jja nga tonnabakubika nti ngajja ku social media nti gwe gwennyini nga tonnagaweereza munno sooka ogasenge jje naawe gwe bagaweereza sooka osenge jje fata bayanu social media mumwegendereze yafuuse obuzibu akubika ngaate oyogera oba anyumirwamu ki kubanga we fast phone njaku mfasi kumpi na bayi bofuna nga mawulire ku social media kati fasi kuteka ku social media kwaye ye fasi kusaba fasiqina njaku mfasi kumpi na bayi nfata bayi social media waleta nga mawulire mugamalo gasengeja kati sombuza fasi kuchitegeza chikumulembe guno chitegeza social media obukitegedi soko maru mwenye tafsiri zichu uko kusinzira kumurebe kati mama social media tamtege di bano bagaira tiba mwanyi basanza agenzo kujanga wano waiseo ni kati mwumichite gira di social media yabu hakuwama uli ye soko uga sengi ye yefase kun na yate wamune yecho utedi yo chibi chivulako karunji ngawe utedi yo chirunji chivulako kachiti kabi hata ni shaitani yeyo jola ba yona mbinga bwe mujulira ne rumu ya somesa Abi Hurairah hadithi entufu Abi Hurairah ba muokuma entendeza swadaka shaitani ne jira mu kifananyi ky'omusajja omwavu ali obubi n'ategulako n'ali ako kyenka kasandoza yali atwala koneeka Abi Hurairah tajikutte tebenyodde tiyewozezaako Abi Hurairah atagitadde nabbi amubuuze waati muno eyazze eggulo wamulabi nti namulabi yagambye atya nti yadde miskini nga alina obuzibu tiye ajja kudda ate lwaloolwo nga takomyewo tebamunywezezza naye gye byawunzikira shaitani ya eryo kanga ne jyate ne bba kuna olaba ngobbi bw'omanya oliko shaitani oli eyadya kasira banga ngu tanisa okunaayiza ngu manya nti shaitani omutaka kwali kakati shaitani egamba Abi Hurairah ne kuwulire ti bw'obanga oyagala ndeke kusembera wuwe oli ti eddagala ti osoma ayatul kursi nabbi abuuza Abi Hurairah mutaka yazze nti yazze yagambye atya ati yampadde girimu ku luno naŋŋamba nti ayatulukulusi emuwunyira ziizi tabeera weeri nabbi naakoonako nti swadaka ka akubuulidde amazima wahuwa kadhubun ngaate ye saabalimba naye leero avuddemu akaji naatusomesa ate niyo olowooza bye yasomesa tuwulira ani yasoma ayatul kursi shaitani yennyini nabbi agikooneramu nti oyo ye saabalimba naye bukyayoli ayogera bituufu ekyakyogedde kakati bw'oba tosoma ayatul kursi ofunamu ki olowooza mu byenjogedde omuntu azirya nga tasoma ayatul kursi abeera naani waliko omukono ndaba oba muli mwenna tikyetagisa kubuuza ayatul kursi bagituragira ti bw'omala okusaala eswala ezafaaba n'osoma ayatul kursi wali kikugaana kuyingira jja n'okugyako ekintu eki kuba nti tonnafa kyokka kyekiba kikuze ki bw'olumala okusaala faraba yo n'osoma ayatul kursi ekikuganya okuyingira ejja nabo takola ki naye nkukakasa tojja gisoma lwaki mutaka yamala istahwadha alaihim shaitan fa ansahum dhikra llah sani zamala istahwadha bimaana istawala alaina zatuwamba tuli mu buwambe bwazo
sani zamar utuzi mbaka akayumba fa ansahum zikra Allah sisatu ilabiliza dalanti tuino kuhera ku Allah kumusembeza kukase kitufu za kuwamba tiyula vila kuchikwezi zifiliku kurumara so ayo kusala wanono kwa taka simu nuduka wali ah atenga wakubanya mubanya nugani atika tika rabba ah so janari mwejizi ya fani ya mwadini namba ya urugudim bandai billahi alaikum ani amala eswala na asuma ya tulkuzi muyugana mwali wali mwali yuko bari ruda wa soke la kugwe soko mburi ya mazima gwenga toni nafa kuwaji zaba no uimili dodia ya saka la tu kupanga tuwe buza abuza abasoma guama ili tu ndara iyo tu kawone roka kukakwe buza abuza gamba msoma kumdebo isa uimili na ulimu tu specifying kakati mbububububu vudemu nuna vudemu wachuri ya wawaiza mbosoma nebani na bano bano baka iti matoma uja kweza sifu tutayagara wallahi tuchuride atea tuwalichagade na ye istaha wadha alayhi mushaykwan stani ya tuteka mbuwambe mwe chiasoko kukwala faansahu mzikrava nebira biza Allah byakugamba nti bye bitutaasa yaggalawo ye yennyini yakwerabiza netukusalirala osanga omusajja ekiro ng'azuukuse amanyi obulungi bwa kiyamu layiri kimbeerako kikubeerako n'ozuukuka n'okwata essimu yo n'otandika okukoloboza olukalu ng'etambula osoma zi meseji zizi ekiro nyinga bakugamba kusoma message otulotu uze uliku message fansahum zikra Allah nekwela bilanti wa mina layli fatahajadu bihi nafilatan laka asa ya baasaka rabu kama mahamuda nyingu otunula na yu uliku simu nyula bako mkazari obwelele uyono mmalake baga nurawe mpolo kumwe kwa yali de subhanallah nekuruza lwaki omuntu azuukuka ekiro n'akwata essimu ye ng'agimanyi la khaira fihi nalabako bamuweereza nti korona yakata 17 awo naavaawo nagenda guli bali bamukubye mundu nagiwona nagenda byanaleebe nemisana kuba ku simu tebivaako naye saitwani yeekuweeweeta nti kwata essimu si gwe okwata wabula mutaka ono alinaawo kwata essimu otulo tukubuze nti yeekoloboza istahwadha alayhimu shaytan buli muntu gw'otunulako nga tonnalaba kirala osooka kulaba saitwani kyova olaba zikiri zino zino zonna zetujja tusoma nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayitirizanga nnyo ekigambo audhu billahi newogomye eri Allah akutaase kubanga shaitani anaajuwona tajja kulabika ekuguza omala n'ogula olugoye ng'omuntu oluguze ng'omuntu yo neryoka ejja ku lugoye womaze okusasula kwaga olina okusasula nomala okusasula negaana akati olugoye lwolumaze ddugula nti tugenda tulukole tutya mulina emutaka nti kakati ebadde hijabu nene nti ye ekubona bulungi nti gitwale ku kyalaana ekukwata ekiyingire muluto nekwerabiza kakati empale omaze ojjigula nti ye emitwalo emeka nti 10 baleyo simbi nti ye naye obuseera mbulagira kugitema paka eno waggulu ku bunywa negandi sito siri wala nodira emitwalo 10 n'ogiyuzayuza gaira weekiri oba nedda waakiri ogifunyako n'ogikuba jeeke naye nga togikoze
noo musajja mukulu agifunyizaako ng'agenda okulwana naye nga tagitazeeko ani amugaana okusalako empale ng'ate ali ku byala ali mu tawuni istahwadha alayhim shaitan fa ansahum dhikra llah sani yatwerabiza okujjukira allah byayagala nomala okugula emmere yo nungi negagula ne soda ti naye bw'oba oli ate ti soda omunywesa guno ogwange eno wuma gikwase guno sigaana oli musiraamu kwasa guno naye ate soda siviiramu awo era ne buli kyetukola kumpi einamu wetusuuliza akabonero bwe kiri oba nedda allah subhanallah stahwadha alayhim shaitan sani yatwewerera nti ejja kutubuza allah naagigamba abaddu bange tojja kubasobola mujja kubaamu bakameeme bange naye allah agenda okulaba nga ne bakameeme bagiziiki walakad saddaka alayhim iblisu dhanna sani kiyalowooza nga epulaninga kipulanindi ku gurawundi ndaba kyekitambula ne baseeka empale balinyamu ninye ntiye saddaka alayhim iblisu dhanna kiyapulaninga nga kikyali kirowoozo bulowoozo kyama kiwalinga ku nsi nkiraba kitambula abasajja bazukuka basuze ku dduwa ni tikuli n'omu yasomeseza banne yadde aya n'afiirwa abantu abangi bati ne bayimba buyimbi ya rabbi bil mustafa balligh maa sidana andaba bwafiiriddwa nuhu yenziranga kaddaako ndi mukuŋŋaanye nti ye lailan wa nahara abazze okususzaako bannaabwe ekiri abazigire assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu nagandi ani oyo ndi mukulu nuhu aba alese naleeta wekirigairo banedda naye ffe buli muntu gwotunulako musurati allah bw'aba ayagala surat lisra ya 16 allah bw'aba ayagala otuzikiriza tekimwetaaga nnyo kubeera nti atuyiya buyiya allah yatunyonyola buli kintu yakitubuulira allah agambye ati a'udhu billahi min ashaitani rajim wa idha aradna annuhulika qaryatan tiffe bwe tuba twetaaze okumalawo qarya ekyalo ekibuga ensi nga uganda nga tukyetaaze bwetaaze okubeera nti abo tubalyawo agambye atya wa idha aradna annuhulika eriwawo bawo fa wa idha aradna uliriza aye ti bwe tuba twetaaze nga ffe tutyagadde allah yayogera nti bwe mba njagadde annuhulika qaryatan obwo omulembe ngulyewo amaati namukurafiya tulagira abakubi ba dansi kijja nga kiragiro amarna ne tulagira mutrafiha ba ahli taraf abaana abali b'obulamu fafasaku fiiha ne basaasaanya akazambi mu nsi ebyo gye twagala okulyawo ne bagenda ku biiki nga bali mwereere fafasaku fiiha ne batuusa kazambi ne mu byalo basibawo waakiri ekideeya ne batuukayo ekasandeeyo ebuzibazzi awo bonna nga mbadde njagala ubbali awo ndagira bulagizi baana bakubbi bandongo nembagandi kakati kikati bali kasandeeyo wansi fafasaku fiiha nayo ne batuusayo kazambi waliwo kazambi watatuuse kabuga ki abakyakazi abadigize bwe batalinnye oluvannyuma lwabadigize okulinnya mu buli kaalo allah agambye nti ekyo nkikola nga nayagadde okulyawo obuli abantu nembagani ndagira bulagizi bantu ba dansi bali ba bulamu
fafasa kufiha libagenda buli awali akatauni buli awali akatauni libasasanya yoka zambi chitufu wabaleda umutu wabauli mkuru wangadeko gendo ulabe muyale yo wansi yota subira na genda sajabani meka sori wawe wabukuka ti nebaitu muzinyi aje muzinyi chikati abaliko nebota yogira manja nebagende yo kasori wabavubuka yonna bamaze omugira ki nebafunye ekideeya nebakiteeka mu kisaawe ky'omupiira teri ayingira nga tasasudde bagenda kusula bagenda kusulawo nebalyoka benda ku bannaabwe kiwe kiri abakazi nebadduka mu maka gaabwe abasajja nebadduka mu maka gaabwe nebagenda tugenda kutwendako ti abayimbi bazze bikiri oba nebyo karushi gye batatuuse zahara lfasari filbari walbahal ne ku nyanja bataddeyo bibiici biici sizakusomerako bayibuli sizakusomerako quran wabula zagenda kwenderako ulya bulamu bwe ngenda okulaba nga kyekyo kikutteyo abantu bonna bali ku levo y'obwonoonefu yeemu fahaqa alayhim lqaul fahaqa alayha alqaul ekibuga ekyo oba ekyalo ekyo oba ensi eyo neekakatibwako ekigambo kyange nti aboonoonefu nga bano balina kubonerezebwa fadammarnaha tadmira nitukibakola nabo nebakiraba nituba beta entulu beta enta onaagwa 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 gundi agudde gundi agudde kibaddewo wano ku siriimu abasajja ne batambuza siriimu ku nsozi ku biko wa wonna mu bisaawe by'emipiira fahaqa alaiha alqaul ekyalo ekyo oba ekibuga ekyo oba ensi eyo neekakatibwako ekigambo nti aboonoonefu balibonerezebwanga fatamdama alaihim rabbuhum bidhambihim olw'ezambi liri eyo ebisiyaga baliridde ebiki babikoze eki bakazi ku bakazi basajja ku basajja kati bwolaba kino ekibonerezo kimpaawo atalikaaba nga kigaaya abantu allah yatugamba dda obwonoonefu bususe ekiki omulembe negukakatibwako okubonerezebwa alaga fadammarnaha tadmira etweta total destruction netubazikiriza oluzikiriza nabo nga balwewunja kiki ekigenda mu maaso oba okitegedde naye allah atutta mu nzita erimu obulumi tusaba allah atusaasire bannange okufa okwokwolaba obulumi bwakwo bobu n'omusiraamu n'atalia bobu n'omusiraamu n'atali musiraamu okufa labe nabbi sallallahu alaihi wasallama ayogera ki sakaratu lmaut esaawa yakufa tannakawuliriza kijja omanyi kinyaga butono okufa bwanakutuukako ojja kutegeera ki kyebagamba walolabe akakoko nga sotoka akakutte kaba katamidde sakaratu lmaut ngaakabuganyiza akabuganye bulungi sotoka nga akabuganye bulungi n'okasuulirawo akawunga kalya kali oba nedda lwaki tekalya kaba kamaze okutamira walungi sakaratu lmaut walumbe atamiirwa abantu batamiira ebintu bingi oyinza okutamiira omukwano omuntu yatamiira omukwano nesaawa omwenda atambula bwekiri oba nedde alumba omukazi nebamugambi awo niwaliwoawo omusezi nagambya omukwano agutamidde oyinza okutamiira sente kituufu sente ozitamira omuntu yatamira esente nga malaaya agaabwe oba ogenda alaali bweziti bweoba togenda alaali bweziti naye alaali yaliwa
imusajja anatera okufa gaira sibwe kiri mu bizinesi zammwe eyo alaali oba saalaali oba luwarabu oba luki ng'omusoma alaali kitegeezaki alaali oba ogenda alaali ezite oba ogenda halaamu okwo si kutamiira ssente yatamiira ssente talina kyafwayo kambawulire kino ekya bulijjo omuntu yatamiira emmere yedduwa otegeeza ku kinti yagitamiira gwotyokuba ku mikolo newe banamukubira ekikonde yawulire eyo engumi agiwuliranga swadaka obuveera bwaba nabwo bubiri takutuka nasuubi bwa kiragala bwekikwatayo alhamdulillah bwekiba tekikutte alhamdulillah yatambulya baina alhamdulillah bbiri yatamiira okwetikka oba kukitegedde kyagamba sakaratu lmaut walumbe atamiiza bwajja akumalako byonna hazimi alazat buli kyoyita nga wadde oli mu mbeera y'okutamiira walumbe ne wayitawo ekikazi ekinyirira otunulayo bwe baba bakuwa ssente nga basasula ttaka lyo owulira nti bakusasula kale nti buli kyonna ekiwoomera obulamu akifuula ekitawoomera ekikaayira obulamu hadisi eno egamba nti an katadata innahu kana yuhadithu katadata yalinga mu kitabu kya imamu muslimu kino yalinga anyumiza banne anna rasulallahi sala llah alihi wasallama murra alaihi bijanazatin bamuyisaako omufu ejeneza faqala nabbi naayogera ebigambo bino mustarihun wa mustarahu minhu oyo gwe mulaba gwe batwala agenze kuwummula oba abantu bamuwummudde obyawulo obanedda oyo gwe batwala mustarihun agenze kuki kuwummula oba si ekyo mustarahu minhu abantu bamuwummudde kati weenoonye gwe singa gwe geneza batwala geneza batwala nga ye gwe oli mustarihu ogenze kuwummula oba edduniye kuwummudde qaalu basahaba ne bagamba ya rasula llah ma almustarihu walmustarahu minhu byebiki byoyogera naye okakasa basahaba ayi tebakitegedde nga te gonnaafe ekitegereddewo sikuwayiriza nga nawe batto kitegedde qaala n'agamba nabbi salallah alihi wasallama alabdu almumin yastarihu bw'obanga obadde muddu ku nsi kuno ng'oli mukkiriza oli muwulize obadde okola ekisoboka ku ebyo bye bakugamba okukola neweewala ebyo ebitagiraki bye bakugaana n'ogezaako ekisoboka mustarihu owummudde min nasabi dduniya waadhaaha bino akakuluusano k'edduniya okawummudde ogenze kuwummula ila rahmati llahi aza wajalla ogenze ogudde awali okusaasira kwani owunye walabdu lfajir naye ono abadde agunywa bagunywa adiringira mu bbaala nga yeswaibu ono yeetunda ku kyalo nga ye mariyamu kamada yagula omuddu ebya allah nga bibadde ebimuunyira ziizi atambulira ku bidongo naye masigidi talabikako agamba nti omuddu omwonoonefu yastarihu minhu libad abaddu ba allah bakoze eki bamuwummudde abantu baba bakuwummudde gwotulugunya amataka ga banno otto onotto oli
wallahi lwe bakubika abantu basiibye kkowe ngatandi wano baabikakasiri eggwanga mu covid eri yali atufuukidde akayinja mu ngatto oba otambula ne bagamba nti wuuyo akutte awo n'amala akugwako wakusanze wogalamirira oba okutegedde naye tugenda okuwulira nga bagamba nti takyalimu bamututte bamututte ndiye tuba tuli abantu bagamba nti yastarihu minhu libad ndesi kyakulabirako naye nawulira okuwulikasiri eggwanga awantu ndoza mujjukira covid yasooka abaali kuno nga bagesasira eggwanga ayingidde emityana olowooza nti kubuliguudo kwali ogenda okulya nti ha akuba ekibooko olukuba naye akuba nga yasensebukadda kuba okitegedde ayina embwaze zatambula nazo emmotoka eyeetisa emityagikuba mipiira kalakita ayo kyanjo kye ndowooza mwali mumutegedde tenjagadde ngaekyokulabirako ekitonotono naye buli mulembe gubaako ne bakasiry eggwanga suul khatima yastarihu minhu libad olunaku lwebaga nti kasiry eggwanga afudde simanyi ebitundu birala gyeyali tabeera naye abemityana bagamba si yekka walbilad nensi abantu bamuwumula nensi nemuwumula wa shajar emiti gibadde batwala ekampala akuba emoroka yabisa emipiira nemiti gimuwumula si yekka wadda wahab n'ebisolo bimuwumula abadde abikulusanya nga abyeteeka mu motoka abitwala ena abitwala eriebwana aziwale muyingira ebi muyingira nebulire kati enva nazo zituule mu woteeri nazo zibuuza nti nolio mukama waffe naye atukulusanya bulala oyidde kibanga kyendeesa ekyokulabirako kibi gye muli kakati gwejjawo kasire eggwanga oteekewo gwoyagala nga ddala mu butuufu emiti gijja kuwumula nabi subhanallah yono oli ategeeza bibira ebibira bigenda okuddawo ate okuddawo okwebibira kitegeeza kuddawo ddawaabu bisolo enkima kati mwazifunzafunza buli wamu muzimazeeyo kati zo zibeerewa ensi mugifudde yammwe mwekka allah yabagamba tulina okubeerako nammwe wama min dabatin fi l ardi wala tairin yatiru bijanahaihi illa umamun amsalukum ebitambula byo bimulaba ebisolo n'ebinyonyi ebibuuka umamun amsalukum mwina kuwangaala nabyo bisimba embibira birina emigaso gyosobola okutegeera negyotasobola kutegeera nze ntera okulaba ennyanga wano nga ziveeyo ku nyanja nezidde eno ogenda ozisanga ziri mu faamu ya muntu ziri kujjako nkwa nambalabala yedda nga tebanaleeta ddagala ye maama kati emboga ani anaazifuuyira omunaamalawo ennyange ani anaagenda okujja embalabala ku mbogo eziri mu kibira kakati muno agambye hadisi eno gyowulidde n'emiti gyennyini bwofa gikuwummula nigitandika okumerawo enyireki ti omugagga waawe yafudde ndi ha n'omuntu alaba bulabi nti wano baali balimawo kiki nga wazise ti omunyini we yafa maama musajja yalimanga wano nyeraba ebiti byonna bwe bikomyewo okukomawo kw'emiti kitegeeza n'ebinyonyi bikoze eki n'ebiki n'emisota gikomyewo oba odaala ddala botolaba ensuera bikomyewo bicakadde adu yavudde ku dduniya bwekiriowo nedda
oyo mustarahu minhu buli kitonde abantu n'ensi yennyini n'emiti n'ebisolo bimuwummudde otunira faamu y'omusajja subhanallah nga yaddawodda yamera sengenge yagwa ente baazirya ne bagamba olwo olusozi lwonna yali yalusiba oba kutegedde nabi sosana gyagamba nti bamuyisaako ejeneza n'agamba nti ejeneza egenze kuwummula oba ewummuddwa neggwe mu nsi muno teriiyo muntu akutuka ne muwulira essanyu taliyo naafa ne mukaa nti alhamdulillahi rabbil alamin allah nga atuwonyeza allah nga waamaanyi omuntu oyo bwe tuba tumuwummudde gyabalaza aba agenze kuwummula fe tuwummudde naye ye atandise kiki atandise olugendo olupya kakati weebuuze ogwa muki ejeneza y'olunaku lweribeera mu ddiiro ne babika abantu bagenda kukyakyanja walbilad n'ensi yennyini amakuba gagende muggawa gasiba ensula z'abantu ziri n'ensi yennyini egenda kukyakaganda mukomewo mukima amazzi gammwe ye agenze ensi egenda kukyakala naye twalyeyisizza bulungi nze bwe ndaba omuntu n'afa abantu ne bagamba naye tufiiriddwa atazzikawo olwo munaddeni agenda okukyogera eri mu mwanyi ne bagamba nti oba agenda agende tazzikawo atyo abantu bilaadi bagenda kukomawo mu bibanja byabwe kisoboka okubanidde agende omuntu addeyo alina ekkamere ensi abo yagiteekawo tugirimireko abadde ataddewo mbizzi embizzi zange wanjagalawo mbizzi naffe walituwadde kataka tulimirewo nti saaka kumanyira abali babawangadde byendi bansoma wano bali biraba allah subhanahu wataala eyo hadisi erimu imamu muslim naye agamba lilmumin inda sakarati lmauti omukkiriza bw'aba mu kaseera kesaawa y'okufa nga kufa amaze omumusalako atunula safaali ebyakuno byonna takyalina kyayagalako si kanzu ze bagimwambaza n'agamugiggyeeko takyayagala n'engatto takyazaagala n'ehijaabu ze takyazaagala atunuulidde safaali yokka imma ziyadatu fi hasanatihi obulumi obwo bwaba ayitamu essaawa eyo obulumi obwo allah abumuteera ku birungi bye wa imma takfiri lisayiatihi kimubeerera obulumi obwo bumu abufunamu mu ngeri emu oba bbiri namba one bamwongerezaako wakati mu bulumi bwayitamu ng'agenda okuvaamu omwoyo batoopinga obulumi obwo babugatta ne babutoopinga ku birungi bye sinakingi ne babeera nga bamusangulako ebimuki wasarana mayansa akaseera kayitawo katono nnyo waafiira weyeerabira almuminu omukkiriza zalika alalam obulumi obwo libushra almalaika olwessanyu ate lyalimu epya bamalaika nga batandisa omuwaki ina allazina qalu rabbuna llah thumma istaqamu تتنزل عليهم الأبا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وتتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة بشرى بشرى للملائكة فملائكة أمانكو مبرومي بولي وابدمو وبيتلف ورفامو وربا ملائكة وابا متوالا نبامو مولي العمرو يا قمو ربي زانتي أبدمو مبرومي أولي دي bushra bamalayika bamuwa amawulire amalungi agamwerabiza n'obulumi bwagize eki akukubiriza nti
wala tamutunna illa wa antum muslimun. Murwane nyo walumbu ulioku obutabajiri okujjako malaika walumbi gendo okujje uwongo uli muslimu. Kuba bino byonna obulumi bw'ensi eno bwonna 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 musawo yokuvaamu omwoyo ogenda bwerabira. Akujjukiza omusajja ali mu suratu Yasinia eyattibwa Habibu Najjar bamuga yaga ya laita qaumi yaalamuuni, abanzise yesi wali mukufa mbadde mpulira obulumi naye abanzise singa bategedde bima ghafala li rabbi, Allah asinzidde ku ky'okunsonyiwa byonna wajaalani min almukramin, nanteeka mbahuna leba abali saidi zenu bamusogoyodde bagamba awedde naye ate yaga nti ya laita qaumi yaalamuun, singa abantu bano abakinkoze bategedde bima ghafala li rabbi, Allah kyasinziddeku okunsonyiwa buli kazambi, kyagambye nti obulumi buno bukuleetera okubeera nti weerabira musawo yokufa olw'essanyu liriri ate essanyu eppya ly'obeeramu mu nsi empya likwerabiza nti wali obonyeebonyeeko ne walumbe ng'onywedde biragala mustarihi ebyo biwummudde kati ogenze mbulamu obwaki. Okubuuka ensala eno teriyo nsi gy'ovaamu genda mu nsi ndala nga ya mirembe. Bw'oba oyagala okukitegeera obuuzanga maama wo nti omuntu bw'aba ajja ku nsi kuno obulumi bwe mubeerako nga ajja bufaanana butya, buli mukazi akubuulira mu nsi muno talinayo kyamanyi kya bulumi nga ki, nga mwana okuzaala magombe era oluusi abamu bayitirayo omwana naawona maama naalugenderamu sina kindi bombiriri sina kindi bonna musanya ne batavwayo kufa. Kibabaga nti omukyala ono afudde ng'azaala obulumi obwo obuyitirivu bwafiiriddemu bw'aba mukkiriza aweebwa empeera z'abagiriki z'abasikada obulumi obwo kwakoma. Nawe omusajja atazaalangako obulumi bw'obeeramu wano ng'oboyaana ne malakul mauti wanekutwala ogenda ogenda tonayo tebannakunona naye ng'owulira kiki ekusazeeko ensito kyalina kyoyagalamu byonna osaakira njereere obeera wakati mu bulumi bubulumi mu bulumi naye sarana kaseera kayitawo mangu nnyo ne weerabira olwo ogudde mu nsi empya. Kati omuntu asaana okukaabirako ye muntu afudde nga simukkiriza, ebyo bye si birungi n'akamunaaka eddagala. Naye ono afudde nga mukkiriza okaaba okaaba naye ng'okaaba ogireki olina essuubi oyidde. Aisha agamba atya, an aishata qaalat agamba kaana rijaalu min al a'raabi jufaatan, abasajja bannamalungu baali basajja bakambwe nga si bangu baali balumira. Naye atuuna nabiya fayasalunahu mata saa, bajja eri nabbi lumu ne bamubuuza nti Muhammadi nti ye otusomeseza ekiyama nti ye naye kinaabaawo ddi. Era omuntu munnamalungu ekyo ekibuuzo tekimuli wala, ayagala nnyo okutegeera buli kimu, abeera curious nnyo buli kamu n'ekyetaaga obudde ayagala kitegeera okuba talina biseera byagenda. Ate ne nabbi yamanyanga nti onambuuza Arabi, enjanukula gyayanukula ba Arabi si gyayanukula bano bagayira, ye Arabi talina budde agenda balungi ayiseeko mu tawuni agaa nti owa ekiyama kyaddi wamma asobole okgenda okweteekateeka. Yasaalunaka adisaati ayana mursaha, musajja watono osinzirawo babuulire kiyama kyaddi. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallama yali yaweebwa kye bayita alfaqada, okutegeera embeera za buli kintu ate nga buli muntu amwanukula nga ki. Era lumugayira ajja abuuza ya rasulallah njagala ombuulireyo ekintu eki mu busiraamu mbwakoze ekyewuunyisa ennyo, tokibuuliranga omulala ekyo kyange, naamugamba naamiraayo ekintu kimu nze ngenda.
kyamuga la takbar tunyiganga omusajja n'akiraba nga sikyabadde asuubira tunyiganga kuba arabi jufatan bwanyiganga ente munyiziza azayo nyama bukutegedde basajja sibangu kakati omusajja ya rasula njagala yikiraba eki nga bantu kibakwatako kyange namugamba la takbar tunyiganga namugamba ate ekirala nalaba ekyo n'akinyooma mpaayo akalala ayagala akalispeso nga kake nabbi namuddamu kimu ekyo kiri kyeyazzemu nti la takbar nagamba bimuweddeko bugwinji ate akalala ti la takbar n'asimbula n'agenda nga nabbi amaze okusensinga nti oyo ejjanaye genda kufiira ku busungu bwe ayina alfatana entegeera eya sayikoloje w'abantu nti oyo ejjana omusajja mulungi naye bw'ali kontrolinga obusungu agimaze oba okitegedde abantu fenna tetufaanagana kakatyo ono azze ayagala kumanya kiyama ate agenda talina budde kati nabbi amwanukula atya fakana yanduru ila asgarihim nabbi yatunulanga mu baana abato abaliwo nga kati bolaba oli arabi azze wuuno ayagala kumanya ekiyama kyaddi nabbi namugamba nti omulengero oli bebi oli omulaba fayaqulu n'agamba ulira ya aisha hatha bebi oyo bwanaawangaala oyo oye la yudrikuhu lharamu tajja kutuuka myaka gya buzeeyi hatta takumu ala hatta takuma alaikum saatakum hatta takuma alaikum saatukum nti oyo bwomulabe oyo omulabe oli omwana nti walituukira myaka enkaaga nti mwe mujja kubeera mu kiyama kyammwe amubulidde ekiyama kyaddeyo batamubulidde amubuulidde ekiyama namugamba nti oyo omwana omulaba azanyoyo bebi ntiye ti wanatuukira mu myaka gyaffe enkaaga nsanvu mwe mujja kuba mu kiyama oledde nga kyabatuukira dda tunuulira ennyanukula y'ekibuuzo ekyo ogitunuulire si yeyaggayira kyobuuzo kyekiyama ekiyama kyaddi ne nabbi yatunulyanga mwana muno namugamba nti oyo omulabe bebi azanya nti oba bahasani oba bahuseini abo abali ku mubiri gwa jajjaawe ndiye oyo walituukira enkaaga gwoli inshaallah wayingira dda essaawa y'ekiyama omusajja yagenda mumativu oba si mumativu agenze kwetegeka oba agenze kukola birala munabbi yenna buli nabbi ayina mu sifaati zamanabbi balina alfatana ebintu bitegeera entegeera etali ya bulijjo ate ng'entegeera eyo bwagikubuulira oba omatidde oba okitegedde akati oyo namutegeeza fe ne tuyitamu ki nti omuntu olwofudde yeba entandikwa yaakyo essaawa y'ekiyama alkiyamatu sura ekiyama kino ekisookerwako owatalakaini kyeyava agamba ng'ayimiridde waggulu lwakuba esoma mu luwarabu naye ono omufunga bamaze omumalirako ettaka bamukuutira kintu kino hatha awalu manziri min manaziri l akhira nti kino ekifo kyetukutaddemu lyeddaala erisooka kati eri akhira otuuse ku akhira wa akhiru manziri min manaziri dduniya alfaaniya kyekifo wetukutadde kyekisembayo mu bulamu bw'ensi muno ey'okusaanawo bakutadde mu kitandikirwako stage number one ate ye stage esembayo etya nti stage number one ku akhira wano wojja okuva ogenda kusimbuka wano on your max get set go ogenda kuva wano wetukutadde faidha hum bisahiha baligenda okwesanga nga bali kungulu kwansi wano wetukutadde otandise eddaala erisooka erirembalemba n'akhira so nga ate oli ku ddaala erisembyeyo
munsi edala lyensi eno ejja okusaana wenkya we kati ku byensi tokyalina kyokubanja okujjako nga bannaasi bakuyise obeeko kyobatangaaza oba otegera ng'omuganda ogira mu kifaananyi kya mandwa gendo ovuddeyo emaali yo egenda gabwa abakazi bagenda kufumbira basajja balala ebibanja babitutte byonna tolina ku nsi tobanjaako ensi yeweddeyo era biro byonna tugenda bigaba ebibadde ebibyo bigenda kuva mu mannyago biddemu g'abazzukulu n'abaana owulidde ntiye kaakati ekirala anti mwogera nabo ekirala otandise otandisewo eno yentandikwa yaki y'olugendo ate yenkomerero yaki y'olugendo kati okukakasa nti tusaaga ebibyo tugenda kubigaba ekikakasa wano abakazi bagenda kufumbirwa oluvannyuma lwa myezi ena n'ennaku kumi abaana bagenda enkya abaana bano temuvaawo abantu b'enju eno tubeetaaga kati mwene mwebulizabulizaawo tyedduwayo omugenzi yaddi mbuuza ebintu bino bigabwa ddi wano mu buganda waliwo enkola yaawo ng'ate enkyamu ebintu by'omufu bigabwa ddi naye bwe mukola enkeera birina kugabwa kubanga si bya mufu byabalamu enkeera birina okugabwa naye tubigaba nkeera bwe biba eby'omwavu enkeera bigabwa lwaki kubanga bale ebidomolo badde na bibiri sapatu tiwali ajagala ekanzu z'omuolwalidde omuwalimu ajja zitwala abaana balina ebyabwe ebyomwavu era kyebaga nti omwavu ejja naye agenda jingira emyaka bitaano ng'ali eryadala esaliya egiraki abagagga ebyabagagga bikyalina okubalwa ku ssaawa eyo tulina okubala amabanja bweki emmotoka zaalese ezirala zagenda sudaani endala ziri rwanda endala dereeva yadduse nayo biki ebirimu wateekwa okubaawo okutandika era eyo purosesi yennyini eyo enkola gye tuba tuli mu bintu bya mufu wakati oba okitegedde nti tutandikirawo okuteekawo akakiiko akalondoola ebintu by'omufu abanjibwa byenkanawa abanja byenkanawa tubitandikirawo lwaki kubanga ebintu ebyo byavudde dda okuva we yafiiridde mu buki omufu atubanja mu maali y'ekintu kimu kukola ku nteekateeka yakuziika kwolumala omuziika emaali eba emaze okujulukuka emaali ezze mu mikono gy'abaki bannyiniyo bannyiniyo bali basatu abazadde n'abaana n'abakazi oba ne bbaabwe wadde ng'ekyomwami wano kikyali kizibu okgenda okunonoozaayo emaali eri basezaala be ne bakodomi be wabaziisemu mukazi wo covid yamulidde naye abadde mugagga mb ye sipiika abadde alina ebintu bye owulidde ekiba kyagala abavubuka muwasala akazi abakulu abagagga waafiira wesamuddene ne muwalimu w'ekitundu n'omukulu wetwali ne kaazi bakazi balina emmotoka ngaotula mu mmotoka ya kaazi olumala okuziika nga gobaga nti abannange bekikwatako temuvaawo kikwatako okubeerawo ne kaazi wo kaazi weene akwatagane n'oweeri balabe ebintu bya sipiika ono mp ono minisita ono omukyala we afudde bigenda gabwa bitya era okomawo ddi okunona ebibyo kyovubaga ndi bannange nti kitalo tomuzadde mu mwana wamuwesa mukazi mukulu oba toyisemu kaweweemu kati mukoti amabugoba wadde ga miliyoni bbiri abadde munene nti kyovuka nti amma mukoka kati mbadde nteesa nti essimu yange ogirina nti sigirina
sti bamba mugabe mali sti okubira ko ebyange mumwambo ya wembironera ndibitya tiwandi omukazi olufwa ki olwotandika okusomesa kati muwulize bino ebyaffe olibona naye ebibyo ngogira ki nawe otandikira oseruza buseruza olidi kati muweereze bakoddomi bammwe obuntu buno mugenda okubanja ebyammwe nga ekintu kyagira ki meseji ya mukwanuko yatuuka yamukoddomio ng'omuka ategeera kiki kyoyogerako kimunanga ono ebbanga lyamaze nga mulwadde mubadde mummanyi nti ye naye nteekako kantu kaseeka nkataka kawulirize bulungi olidde bwokamalayo onookubirako onobaokamazeeyo n'ombuya n'olunaku lwenzija era nzija ntya ne muloole oba nakulukululana naye bwe mubaamu ettaka nga munampa ettaka nti mumpa ku bintu kukunankani onoonyeza alyagala ng'ebintu mubiteesaako muno mulwadde agenda naye wamuwasanga naawe oyina maalibika kati amaalibu gazze naye gwe nowasa omukazi nobeera naye naakufaako n'okomawo obuggo ng'ate omukazi abadde amaze mu gavumenti ebbanga yaliyo mu CA n'abeerayo mu MP n'abeerayo mu bino nabiri sente ze weeziri naawe omwekiise mubadde wakabeera naye emyezi mukanga n'akufaako eshali yeegamba noonaki nga nze omwami bwe nfa ne mumuwa naye baafa ato balance the board era ojja oddala mu makanzu go ngaoyina abakuwerekeddeko kakati bwoba togira ekiri ogamba bakazi ne boogera ne bakazi bakazi ne bakutuusizayo eddoboozi mu famire nti omuka abaddeko nekyagamba oyo kyogera bamaze kuziika kubanga otherwise oyinza obutaziika owidde sebo bayinza okukwita akasajja akabbi nga gabadde mukazi omu bamukuwera ddala bwajja mu lujja ne bamukuwa kati omufu ekiyama lwofudde ekiyama kyo ekikola ki ekitandika allah yatugamba nti wanahnu akrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun kalla idha balagat lhulquma omwoyo bwe gutuuka omala okoli ekituufu kiri nti wa antum hinaidin tanzurun obwammwe mubeerawo naye nga mumoga bumozi mutunga temumanyi na saavisi bwezitambula ffe n'omufu okugjako okutunula obutunuzi nga munammwe mumutunulako obutunuzi asatasa agenda akutuka kasita omwoyo gutuuka mumasaabiro wano mumala okooli wano wa antum hinaidin tanzurun wallahi mukiseera ekyo ng'ogjeeko okututunulira obutunuluzi tewali temumanyi kimumanyi kigenda mu maaso wanahnu akrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun ffe tubasinga okuba okumpi ne siruganda ono agenda era tulina bye tukola naye tulina empapula zetujjuza naye wallahi mmwe tebaba wa mukisa gutulaba subhanallah alina byajjuza wano byetumubuuza naye nga mmwe temutulaba naye abasawo abakola mu malwaliro subhanallah baali badde basiraamu nnyo kuba abalaba bingi kati kyava agambye nti omuntu ono olunaku lwofudde gwe lwofwa lwennyini lwotandikwa olugendo olupya ng'omwana lwe bamuzadde lwennyini lwatandika olugendo lwa wano oluki olupya ne bawandiika ennaku z'omwezi lwe bamuzadde ne bawandiika nyina amuzadde neddwaliro mu bamuzaalidde ne bamuwaaki basiki satifikeeti oba kutegedde na buli muntu yenna afa ku lunaku olwo wano weweerera nga omwoyo gutuuse mu malookooli amannya go bagakugjako naye nga gwetubalaba wabawo saavisi zigenda mu maaso awo eddiini yo ne bagiwandiika amannya go ne bagawandiika kalonda yenna kukwatako ne bamuwandiika bwe biggwayo ati ng'oyogera mazima ne bakukwasa ddeesi era abasawo baba bakukwasa ddeesi certificate nga nabali bakukwasa kwata
enoye desi certificate yo buli muntu bwamaliriza omulimu bamuwa certificate yo myaka nkaga certificate yo yina ebyo no bigudde olimu bagudde certificate ya people power myufu ki ndikwata certificate bagenda kujikuwonika mu nsi ng'ojambale butayi nti kakati webakubuuzanga ebikwata wafamwaka ki tukutaddeko erinnya lyo n'eddiini yo naye nti obadde mukafiiri bulungi ng'olina mushiriko olina n'essabu lye emmanju liryo nti lyali nabazzukulu bo nti ye webale nnyo so okoze okoledde eddala webale naye ogenda ku kibooko bakukolera enteekateeka ebyakanula tetumalaga bigwamu lwakuba tetubiraba olwanaabaana abayigirizibwa obuyigirizibwa okuwandiika n'okusoma bakukolera ka certificate ka vaasi ne ka deesi allo yabayigiriza okuwandiika mmwe ye yatakolera vaasi ne deesi nebagamba nti bagenda kubikuwanika wano mu nsingo ng'omwana w'ekisulo bamuwanikamu ekisumuluzi aleme kisuula anange ebintu bino ku nsi bwebifaanana n'ebyo bwebirimu kakati okufa bwekutyo bwekufaanana n'abamanyi bagamba munnaffe bw'afa ng'abadde mukkiriza hadisi egamba la tasubbul amwaata hadisi ya aisha temuvuma ng'abafudde mubeere eno kungulu ne mudalangamu abatuukirivu liwumule nkadako yenamatakabiki temuvumanga bafu fainahum kad afdau ila ma qaddamu bamaze dde okwambalagana nebyo byebakoze ku nsi temubavuma toyinza kumanya gwoluusi kyoyisa ekibi olidde masala nze nyinza okufiira wano bannafire bagamba tukiwonye muki obannafe bwenfa obomponye muki bawuledde abaddaziri bubi wa abaddaziri bubi bagambye nti la tasubbul amwaata temuvumanga abafu abamu mubalanga weereere fainahum kad afdau ila ma qaddamu bamaze dde okwambalagana n'emirimu gyabwe bali ku masasula gye bakoledde wano bitandise okubalagibwa kimu ku kimu okuva lwaweza emyaka 15 otandise okiragibwa enkomerero gyebinawunzika bajja kukulaga ekifo kyo mu muliro ekifo kyo mujja nange oli mu kabbuli nebagamba nti oba kuba mukyamu kino kyekifo kyo ekyomuliro ogulengere nga gutambula ngaogwa volokaniki obadde ogenda okubeera naye allah akusaasidde oli wamujjana ekifo kyo kikino ne baddira emirimu gyo gyobadde okola gyonna ne bagikoleramu ekinakubeesabeesa omuntu omulungi nga toyinza nakutegeera nti olina mukabuli amala akoleramu ekikubeesabeesa mu mirimu gye emirungi kubanga ye khaliku kulli shayin. Abamanyi batugamba utlikati saa ekigambo saa ala salasati ashiya mu Quran oba mu busiraamu bwaffe kyogerwa mirundi esatu asaatu lkubura wahiya eri essaawa eyakanayo kyani fenna gye tulindirira eyekiyama baathu nnaasi lilmuhasaba allah ekigambo kyo yasaalunaka ni saa yagiyita essaawa ne wabaawo kyebayita asaatu sogura essaawa ento eri kubura eno sogura mauti l insan fasaatu kulli insani mauti essaawa ya buli muntu kwe kufaakwe ntatiyahu mu saa waliwo essaawa ejja okujjira waliwo essaawa ey'ekiyama waliwo essaawa gyojja okukola ki ne wabaawo gye bayita asaatu lwusta essaawa eya wakati wahiya maut ahli lqarni lwahid bonna abazaalibwa mu lukumu lwenda okugwawo eyo gijjawa mu hadisi ya nabbi gye tusomye nti omwana oyo waanaakaddiira mwenna generation yamwe ejja kubeeraomu ebagita saatu lwusta essaawa eya wakati emalawo aba lukumu lunaana
esawa yabwe yagwako bukiro banenda lukumu mulwenda esawa yabwe yazalibwa lukumu mulwenda esawa yafegwa mu 12 mu 10 kino kitulimu kisoka bukiro banenda buli kastola banga kuba ku certificate yo kuliko nazalibwa lukumu mulwenda kino kikumi kitulimu kitwakatwalako emyaka 2 mugumu wallahi billahi tabahi tujja kitabu saa tulwoswa eyo fenaye mwala abazalibwa mu 12 mwabiri mugumu wainzo kuba wabalingiza mu 10 mugumu 10 mugumu oyera anaba ine miaka sisi nana ekitufinza garantinga abazalibwa lwaleero bona baba yonka abakaba mwizo kwa kaba yingira mu 12 mu 10 mugumu mwebiri nendagano zawe baba zikola ebenna kuzo mwezi nga masta ziwandika mu kibiina olwaye nako what the day today ni 12 mu 10 bali baba kya soma abo bali baba saini nga biramu byabo si biramu kino nkikoze ntegeere ekiramu kyange bali baba saini nga biramu kyendowooza n'okulya pensoni zaabo abazalibwa olwaleero bajja kuyingirako abazadde mu covid ne bajja kuyingiramu bayinza oba oli awo mu 12 mu 10 mu 2 mu 2 banamuyiiya kizibu eyo bayita saatu n'oswa esaawa ejjanga ya wakati yakumalawo ogwo omulembe ne gugwawo nze ngira nentunulya ne ngamba subhanallah abasajja abakulu betukuze tulaba ffe nga tuli bato betukuze tulaba nga bali myaka gyaffe kati gye tulimu ffe kati abasinga baweddewo ab'omu mbalija baweddewo ab'ekikumbi baweddewo ab'erubanja baweddewo ab'omukanaga baweddewo ab'ejjinzi baweddewo eka nti yenna bwe twasomeranga pisiri nga yenkananze sahatu lwoswa abo bawedde otunyumyako banyumye omuntu owenkaaga ayina jjajjaawe abatawangadde ennyo omusajja oyo ng'olina emyaka 6 olwonyoka aba ayina emeka ate jjajjaawo kakati waliwo saawa asaatu lkubura wasaatu sugura wasaatu lwoswa esaawa eri ey'ekiyama n'essaawa eno ey'okufa kwo n'essaawa emalawo generation gy'owangadde be wasoma nabo bonna mu P3 abasinga bagenze gw'okyadala era gw'omanyi lwaki bo baagenda gwe w'oli nabagambanga omuntu agayita amagezi ge gwe baakuwa bubi nnaku ze nga ze nnyingi naye bwoga nti nze mpita bbali wa kkubo emmotoka bano baziyita wakati kyebava bafa ng'agamba atya agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama twebuuza yali mukwano gwa Allah yafuna ku bulumi bw'okufa Aisha yatugamba juzi mu bintu bye yeenyumiririzaamu ku banne nti nabbi yanfiira ku mubiri bwekiri tegeza Aisha bw'atunyumiza abaatubuulira amazima kana kitakuli yalinga agamba ina rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kana baina yadaihi nabbi yaina walingwa sakaratul maut walumba amaze omumusalako nga waliwo rakwatun au ilbatun fiha ma arrakwa min al adni abantu b'eddiba baalikozesanga ebintu bingi emiti nga wano ewaffe bolaba twakozesanga ennyo ebbumba abawarabu baakozesanga nnyo ebintu byabwe eddiba n'emiti maama wano twasekuliranga mu biti omuganda n'omuti gufumba agukolamu engalabi agukolamu ekinu agukolamu buli kintu engoma biki kakati abawarabu bano baayinanga emiti nga bagi al ilba min al khashab baddiranga ebikopo byabwe nga babikoze mu miti nebakolamu n'ebikebe nebakolamu ebintu byonna byebateekamu amazzi mu miti so nga ate balina ne arekwa amaliba
n'amaliba gawe bagateekangamu amazzi minal ajimi gamaliba kyabanga kiringa kinanka nga kiterika amazzi nakati babikola abawarabu kilba naye waabangawo obutonotono nga bw'obeera n'ekidomola n'akadomola n'ettampeko kakati waabangawo obulibaliba obutonotono nga nawe koyinza okukwata ng'okataddemu esente ezo akaliba katono naye nga kajjamu ebikopo bibiri byebyamazzi kakonteyina nga kaddiba oba kakonteyina nga kamuti kati nabbi we yali afiira ono yashuku Umar. Umar yayatubulira hadisi eno yalimu ne maama Aisha agamba nti sijjukira bulungi baayogera kikopo kya ddiba oba kikopo ekyomumuti naye kyaliwo nga kirimu amazzi fajaala yudkhilu yadahu filma nabbi okumanya okufa kwamuyitirirako yagiranga nga natera okufa n'akwata mazzi gali fayamsahu biha wajhahu naayisaako mufeesi oba okitegedde yaga nti mulwadde mumuyiseeko ekiwero ye nabbi yakwatanga mumazzi agaali mukinanka kiri mukakonteyina ako naayisaako naye nga bwagamba wayaqulu la ilaha illallah ekigambo ekyo nooza tutera nnyo tukigamba nti temukisomanga muntu amaze kufa wabula mumugamba omuntu akisome ng'agenda okukola ki oba okutegedde hadisi eno ekulazi ya Aisha nti nabbi yakwatanga mumazzi naayisa mu feesi ge n'agamba la ilaha illallah oba okutegedde era ne hadisi negamba nti omuntu alibeera ekigambo kyekirisembayo man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna ga naye nabbi yenyini tiyasukote yakoma kukisomesa wabula naye practicali naye akikozesa Aisha atugamba yakwatanga mumazzi naayisa mu feesi la ilaha illallah la ilaha illallah otegedde kintu naawe oyinza okuba n'omulwadde ekintu ate kyasobola kukwata mumazzi naye ono yali asobola okugakwatamu n'omuyisaako mu feesi wano kubanga omwoyo bwe guva eri nga baguleeta ne gutuuka mumalooko oli wano ne guwumulirawo waliwo ebiwandiiko bye bakuggyako byetugambye nga temukyasobola kulaba bamalayika bo nga mumutunula butunuzi Aisha naye yali atunula butunuzi ng'awulira aga la ilaha illallah nagamba nti inna lil mauti sakarat ngenda kufa naye bannange walumba ayina obulumi mbuwulidde ng'omukazi azaala bwakutendera obulumi gwe atazaalangako n'okiyita nti asanga naye atafangako tomanyi bulumi bwakufa yagamba nti la ilaha illallah inna lil mauti sakarat walumbe bwabanga atuuse simuzannyo simuzannyo olwo akaseera akooba n'ebyedduniya byonna wabyerabidde dda byonna wabyerabidde dda olwo otunuulidde ekintu kimu ngenda ntya summa agenda okulaba naswaba yadahu n'asimba omukono gwe fajaala yaqulu bwamala okusimba omukono n'abanga akwesigamyeko nemuwulira ng'agamba firafiiki lala hadisi ezimu batunyonyola nti nabi saa sallama khuyira malayika ebeemunone neemugamba okyayagala okusigala wano batugenda eri allah mukwano gwo n'ayogera firafiiki lala njagala kgenda kusisinkana mukwano gwange yaani hatta kubida awo bwamala okwogera ekyo nemulaba nga bamugyemu ki wamaalatiyaduhu n'omukono gwe ne gutemuka awo aba akoze ekyolowoozi kubanga ye okufa kwe tukwongereyo obudde oba tooba ogenda nti ŋŋenda genda okulaba nga ateguse saasira Aisha ku budde obwo yalina kukolaki kugamba bantu nti abange omukulu akoze eki agenze naye ekigambo la ilaha illallah pointi nkulu nnyo kakati bano abatatera kwagala kusaalira mu budde kyabaaga nti ti yakyerabidde fe tukimuwe era n'agamba nti etahaliiri ekyo ekyanjawulo nnyo ekyammwe mu busiraamu tekiriyo
ekiriyo era baga lakinu mautakum bila ilaha illa Allah atalqini kitegeeza okugamba omuntu ngaddamu kitegeeza abakyali ki abali musakaratil mauti olwokuba ye nabbi yali akimanyi yakyeyogerera teyalina bwetaavu Aisha kumugamba nti gamba la ilaha illa Allah yali amanyi olugendo lukoze eki nyinga na mulimu ekiyeka nti walumbe olaba bannabbi ashaddu nnaasi balaan abakyasinza okuba n'obulumi obw'amaanyi bannabbi kubanga mu bulumi buno mulimu ate okuwa empeera obulumi gye bukoma naki n'empeera kati bannabbi olwokuba nti bo ate bali mu kiraasi nnene obulumi bwabwe buba buki bw'amaanyi oba okitegedde naye akigambo la ilaha illallah kyogerwa oli mulamu naye ng'omaze okufa awo tuba ku byaffe la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah ebyo byammwe oba okitegedde ndoza mubitegedde naye kaakati bwe mubanga mulina ekisa eri omuntu oyo nga mumwagaliza la ilaha illallah mugende ng'akyali mwaka ki kiraba kugamba mulambule okulambula abalwadde haqqul muslim ala al muslim ebbanja omusiraamu lyabanja munne okumulambula ng'alwadde amuyambeko wano amujjukize ffe twetaaga kujjukiza omusanga ku kitanda nogaa la ilaha illallah bw'aba musajja abadde waddalasa nakuwulira ng'ogamba la ilaha illallah akitegererawo nti embeera gy'alimu ogirabye nti asimbula naawe n'omujjukiza la ilaha illallah kiringa ekitegereza nti bw'obeera wali omuntu embeera nga eganye toyogererawo bingi la ilaha illallah ono bw'abeera nga naye abadde munaddalasa amanya bumanya nti bandabye ŋŋenda banzijukiza la ilaha illallah naye nakikola ki nakyogera naye ate si kumulinda naafa nemugamba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah ekyo mu busiraamu tetukirina bannange kikyo kintu kikyo gw'owa ekisenya ayagala la ilaha illallah eri kitaawo fuba okulaba nga afa wooli so si kumala kujja nogamba abantu bannange abali ebweru mwenna la ilaha illallah aa buli kintu n'obudde bwakyo oba okitegedde ebyo siyaasa kati oba tugenze tuba tugenze mu siyaasa nga tebakaaba teekawo okutuba abaayi mujje wano fakultu istagfiru rabbakum innahu kulanga nuhu bwe yafunanga omwaganya istagfiru rabbakum innahu kana ghaffara yulisi lisama alaikum midrara oluki olutimbe kolutimbe olutimbe kuba kutya mufu otokimanyi ate bakugane n'omufu bemuba mutwade mubikkako tekiwulyanga kunga bakisomesa abasheikha bana bamanyi sunna nabi naye akwekwatiddeko kino ekyokuteeka wano olunaka ekyo ki bamanyi baffe ndowooza bebakiteekawo omanyi abamanyi bawano nawo kakati omukyala atimbibwa era abikkibwa nga tomutwala naye mu bintu ebisinga ato okukuyingira ennyo naawe kubeera nti olutimbe teruliwo nolaba munnono gomulabira ddala naawe n'onywerera safaali ekisinga okukunyweza imaani si kutunula ku lutimbe kutunulira ddala ku ki kwoli ekyo kyongeraga nti musajja abadde mukyakaze musajja tolaga ti kati abafu bano abaziikibwa mu keesi nentana nga bazikoze omufu talina kyafunamu naye kikakanyaza emitima gy'abaziisi omuntu omuteeka mu keesi ng'eyabbeeyi nga nentana yabbeeyi abantu tebakyafiiringa kufa kwennyini kuli kwe baalifunyemu ebyokuyiga balabanga omuntu akoze eki
agenza omwana wo yeebase siyeebase naye bali bamuzeeyi baffe bakubanga obudongo ku maiti kwennyino ka subuhanallah ng'owulya bubububu abayinja yoga la ilaha illallah era kyeba batugamba muwasiramu buziika bubi ne bakujjiramu ddala ddala akaniguusa ak'edduniya nti wallah nti tulina mugaso nga tufudde baasimanga ekinyanga kiwanvu ne baleeta maiti nga bagikwatidde ku binanka by'olubugo emigwa gy'embugo ne bateekayo abamu no yakomanga mu kkubo ne basobola bbbwa n'ogwayo bugwi ne batandika ettaka mu ttaka ku mirembe egyo nno waalingawo nevvu nga balinga abategeeza wali evvu tewabula muliro nti awo ogenzi evvu mu vvu ettaka mu ttaka enfuufu mu nfuufu nti kati ofu wava mu ttaka tukuzizza mu ttaka wava mu nfuufu tukuzizza mu nfuufu oli wa muliro ogenda kufuuka vvu ebakubako yozikiri yalinga makula aga nti aa ebyo bitukanga bituka naye nga ate okukanga kwe tusinga okwetaaga naye basitudde bano banyumya bano batabula musenyu batukuba n'omusenyu kwedde okuziika ne kufuuka ate kati kwabalalu abantu ab'obuvunanyizibwa tebakyazimba so li walabanga omuntu ayagala ekitiyaseke ku munne naye kakati engeri gye babirekera banywi ba mwenge ne bakuba abantu abasomi ne bakuba ebitaka bantu bagenda badduka buddusi nga batava kuziika abalinda tairos owulidde kakati ebyo byonna bijjamu ekitiibwa kiri ekinoonyezebwa mu kufa gwegwegwegwegwemu amalala omulamu yategese miliyoni zennya kwakumuziika covid bwe yazeeti yatunulidde miliyoni oba kutegedde nya zikole ku maboko zatugenze okufa bakuddamu amalala kakati allah subhanahu wataala kyatwagaza si malala ku nsi ntigwoteeketeeka amafaago wala tadiri nafsun biayi ardin tamuutu negyolifiira wennyini gye bali kuziika tomanyiiyo ensinga zi naye tomanyi woolifiira allah akulinako obuyinza ekituufu nti tweyisize ku nsi mu neeyisa ejja okutuweesa ekitiibwa nga tutuuse mu maaso gaani bwe baazira jangu osaale ebyo byonna ebikumalira obudde wallahi byakuleka bikumalira obudde yagala toyagala ojja bireka ofudde korona oba si korona kuba kati korona atutadde ku bunkenke buli muntu asula amanyi ajja kufa atwerabiza abate tannajja nga tetufa wallahi ne bwonoemwewala n'akulekawo n'otafa era ojja kufa tannajja naye bw'anaba waakujja nga gwonoobeera mubasembayo baanaatwala ajja kujja oba ofudde korona oba motoka oba ofudde biki byonna byonna tuze tubeerawo wano ng'abantu bafa korona ze ayongeddemu bwongezi kiki sipiidi ate naye allah alina kyamumanyiiko kiwanvu lwakiwaali era amanyi ajja kutwala bameka awamu nekyo tusaba allah jalla jalaalu amutujjirewo kubanga atumazeeko kyebayita amamiima atuuse mu bagagga atuuse mu bagagga n'ayimbula miruli obeera ku luguudo wano n'olaba emmotoka ezikkirira obukkiriza ettoola eno nga zirabika zo zennyini zeeyogerera nti ono mugagga maiti ziyitawo maiti ziyitawo maiti ziyitawo naye lumuzijji ezo ziyitawo zola ziyitawo lumuzijja kukyamaka ewammwe saagala weeno nti bagambye bagagga ate ali mu baavu enjawulo eriwo nti omugagga tafa nga ggwe afa akwatiddwako ku basawo ate gwofa nga n'abantu bwebakudduseeko kubagayira sooka naweekubamu ekifaananyi oba naafi obanze nomaloga nti babukebedde obuyina naye beera ewaka ewaani osaana kuteerawo kattenti nga kano ak'abasirikale ng'osula bweru kubanga munda balikutya yauma yafirru lmaru min akhihi wa ummi tukutya
onakutwali obutwali zemmere jono olyo bacho okunywa ayagalaga iwe mara okwesa bikandeeta ate bwatuka wagenda duka. Allah atuleetedde enfa empya tusaba Allah jalla jalalu wakati mu byonna atuwe enfa ennungi wakati mu byonna wala tamutunna illa wa antum muslimun temweraliikirira kufa kufa jja naye aze akusanze olyo otya illa wa antum muslimun kyalibadde kirungi mufe nga muli baki ekitegeeza obusiraamu kye ki al istislam walumba akusange nga wawanika dda wewaayo eryani eri allah maulidi wazita nyimbe wazita woluwatepa byonna wawanika nabi mbadde ngizesogedde kuzina nga wawanika wa antu muslimun nga mwawanika buli kye baabaga nti ekiriyo mu busiraamu bakusange walumba akusange alika nti nga ne mukiraamu ti olisi otaddemu nti sirina dduwa y'40 ekikakasa nti wantu muslimun ababadde besunga emmeero basibiddeyo ntiyagamba atya nti mukiraamu lite tulabe nti omukono gugwe bamwonoona kiraamu kiteekeko n'akafaananyiko bategeere nti wali tosaaga bato bonna baseeka babadde bagwirana nenankaniyo nafise si bino si katale wakisuula oba okisoma okyakyetegereze oba gwegago tosoma taliiri lwakwagalako oba lwa allah nakiri kite kati gwe oli mwangu wakutaba nojja balekayo nakiri kite nabiri byonna agenda nga otakimukimu subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.